around me. My discipline is very holy. You are saved and get saved. Bano be balokole ababuulira enjiri mu tawuni ye Masaka. Come. Are you a thief? Come. Are you a homosexual? Come. Is that... Ebigambo ng'ebyo bye bimu ku ebyo Abasiraamu be Masaka bye bagamba nti bivola eddiini yaabwe kono okubasiga enziro. Bano era bagamba nti kikyamu ababuulizi bano okusoma ebyawandiikibwa okuva mu Kulaani bye bagamba nti tebabivuunula mu butuufu bwabyo. Kino Abasiraamu bagamba nti kigendereddwamu kubasoomooza. Kkooti ezo ze bakootinze mu Kulaani ezitali ntuufu ze tukakasa nti si ntuufu. Okustayinga kwabwe mpozi provided we are given chance okubeera nti tuziteeka mu bbanga nezibanga zitegerekeka mu ngeri entuufu ettaki eyo bo gye batadde mu sosayati. Abatabuliiki bano era bategeezezza poliisi nti embeera yalisajjuka bwe banaalemererwa okuyimiriza olukungaana lw'enjiri y'abalokole olwategekeddwa mu mpaka ya Loole e Masaka. Zokunyiga ekiwundu olw'okufaka omukono olw'okusesa ebukuufu that is nothing. Asiri tujisalira wamu oluvannyuma lwa Asiri kulinda kigambo nti bavumye omubaka Muhammad. Tewaliwo omuntu gwe bagenda gandi mugende kuba buli omu wa ddembe ku ddiini yo girwanira nga wabaasobola. Oluvannyuma lwa bano okuva ku poliisi akaseera wayise empawe kaaga Pasita Serunjo ginaakwatibwa wabula ngo n'amaze n'ateebwa. Abakyala bano nabo bazizza omuliro ne bakakasa nga bwe batagenda kutiisibwatiisibwa muntu yenna. Pasita Serunjo gy'agamba nti omukyala eyali omusiraamu n'alokoka ye yasomye ezimu ku nnyiriri za Kulaani nga kino era tekyagendereddwamu kunyiiza muntu yenna. Yakyuka yali musiraamu ye pulobulemu yokka yayogedde gye yava tiyali musiraamu yakola bwati yali agenze mu bundi muyiikira simanyi kati ekyo ekivaako ntawaana. John Mwaule akulira poliisi mu disitulikiti y'e Masaka ayimiriza olukungaana luno basoke beetegereza embeera. Nakula kukukola kusedi baada ni wende konga hafiru mulu mulu. Kati wakiliza wakena kuhijia yo. Pera kati ili mtie. Mwakala kati wakala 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 kati w